Ye school PROJOURN media ye omukulu Bobi wine olunaku olwa Sunday asibye atalaga mu bantu be era nga n'olunaku olwaleero ate moto akyaliddeko omubaka segirinya muhammadi embeera ye ate moto yatabuka mukaawo era ne bamuddusa ennakasero okukakana nga embeera etabukidde ddala era nga baloya be bakola buli ekisoboka asobole okubanga afuna passport olwo afulume eggwanga erya Uganda ekita naba kusoboka mpaka kati era weyave nakasero bamusindika ewaka ajira awonera awo naye Bobi Wine atuwadde amawulire amalungi nti ekyamazima segirinya agenda atereera bambi agenda atereera naye ngaate omutunulako olabira ddala musajja watunga ali bubi nnyo nga bw'okiwulira era anavaina agamba nti quick recovery era naffe tukyogera wano ku PROJOURN media nti quick recovery y'omukulu segirinya muhammadi omwagalwa w'abangi PROJOURN media.